Nge gwanga lyetegekera okugula wa masomero omwaka ogujja abali mu kisawe ky'ebyenjigiriza baagala wabeewo okwongera okukuba tooki mu byensoma eggwanga lwe lijja okufuna mu ennyo naddala mu bayizi abava ebunaayira. The dependent aspects of the economy run as well. It is imperative as schools recommence, the whole sector is engaged in a review of sector needs. I ask for our mother ministry to go back the benchmark of education white paper that says Akagimi in 1899 and do a total reform of the sector. Minisita Mbezo w'ebyenjigiriza ebya waggulu Dr. John Chrysostom Muyingo ategeeza nti kituufu waliwo ebirina okukyuka naye akadde kano buli gwe kikwatako mu byenjigiriza alina okwetegeka obulungi kubanga okugulawo ebyenjigiriza mu bujjuvu kwa mwaka gujja mu January. I'd like to call upon all head of education institutions in the country, both public and private institutions, and the proprietors of private schools to do a stock taking. Please reach out to your staff and make sure that you have all of them on board. Bino bituukiddwako nga ssettendekero wa Uganda Management Institute afulumya abayizi 12,811 mu masomo ag'enjawulo. Abantu bana be bafuuse ba dokita, bina 3 mu bana bafunye degree y'okubiri oba masters, n'abalala batikiddwa mu postgraduate diploma. Nampala w'ababaka ba NRM mu Parliament, Thomas Tayebwa, yabadde omugenyi omukulu. I believe everyone has heard the famous statement that knowledge is power. Allow me to tweak it a little bit and say, applied knowledge is power. Acquired knowledge that is not applied is a waste of time and resources. I challenge all of you to think of new ways of applying this new acquired knowledge to advise our country on how best to forge ahead and help us achieve our dream of the middle income status by 2040. As trained managers of Uganda Management Institute, we have been equipped with the skills to go out and be in position to find means of how best we can cover up. The gap is that the research component has been neglected, and yet research is basically the major component of generating knowledge. So bila nyo ntife abakugusa bintu bya technology tuina nyo advantage yensuso okuchusa egwanga lino. Tubade tugezaako nyo ddala n'amaanyi okumakinga sure nti katife ng'abayizi tuba representinga twogera ku bintu ebituyamba ngafa abayizi okumakinga sure nti tuyitamu. Mu mawulire amalala amyuka vika.